So, atenga zinzi kiliza tika tonga kera mbalu isa kumage kemi kemi situ desi mge mwonti achisitula shinene ise kori mshitipe kori uote kere yantu ono mkaza na abu yama ngaroza kumakaso siku autini ya mtumaroza nyo kukende Dubai maludizi kudawa neko mboza njumulunda tuturi mwuzuge na burugwa dole kumisatu taiza kuwa makezi tukulema kanyo tuzime wafu. So bado tibali mubira na bali mukubandi baba zimba kare twalike kuno nyo katonda fumuji twagala kwa bazole kisacho ekingi we bali kutwagala we bali kutufako we bali kutula bidira we bali Uganda the power of Africa mukama we bali chokole beshi cranes okubandi the best suitor in the world today is born in Uganda we bali mukama wa bakama era tuwaliwo kiri mitinga bana abaana n'ekimu ku ekiti okuba nti babeera ba best everywhere omupiira ogw'ebigere tulunde mukama nga tukulaba nga tukupromotinga nga buli muntu agwagala naye Bayibuli yegamba nti olubereberye alibeerawo oluvannyuma ate oluvannyuma n'abeerawo olubereberye obanga mukama osazeewo okusitula bana abaana abawala omupiira ogw'ebigere gujja luvannyuma basikule mukama basikule kubanga kwe kwagala ko bagende mu international clubs olunaku lutukenga banobo nabe bali ku professional ngati batuluka tulusa okuva mu Uganda nga bagenda mu mirembe era mbasabira okwezimba okuzimbira bazadde baabwe Uganda titulina bantu bakola dda bintu nti tujja tugatako kasi tuzaalidwa abakazi banabo n'abasajja banabo kwengeredde mukama nge taata banabaana bo bali mu kifo kino abazaalibwa abakazi abo bastruggle abakazi abanaku abasajja abanaku obakozese okufuula famire zaabwe ettendo mu linnya lya mukama waffe Yesu bo nga bakutte omupiira basutte nga babaka omukono gw'okubeere nabo nga bwe wakwata ejjinja lya dawudi mulitwala mukubakuliyasi nendoga bungi n'atamwogera na lyakubiri nabo bakozese bwe bakwata omupiira tebakukwata ngabo naye that invisible power divine power the Holy Spirit abele mubulamu bwange tusabire ebirooto bya president wa netball neba petron n'abalala bonna okubanga bituukirira tebavangako kubisanja byabwe ng'amakate gazimbiddwa ideas zitandisa okujja kagabo kyaliku okuteekateeka bannayuganda nga bawulira olwo ekijere nga tebakitegeere bwe kinadde bakitegeere media bweyogera buli muntu agende mu netball mu linnya lya Yesu amiina. Hey, anymore.